Mbajjukiza okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers ng'okozesa eddagala lya Abo. Kasita obeerawo ng'ofuluma omusaayi, ofuna diarrhea, olumizibwa omutwe, olubuto, buli w'olya emmere etakwatagana na bulwadde obwo n'owulira nga mu butuufu lulinga oluliiwemu amanda. Ulcers zigenda mu maaso n'okuba nga zikola gaasi n'owulira ng'olubuto lwepika n'obeerayo ng'ofuna ekikeeto. Mwattu yanguyira obulwadde obwo tusobole okuba nga tukujjanjabira ddala. Omugejjo, abatawanyizibwa obulwadde obwa sukaali, pre-diabetes ne diabetes type 2 mugenda kujjanjabibwa. Obulwadde obwa high blood pressure, that is hypertension, mujje mufune eddagala mujjanjabibwe. Abaami temwetuulako, jangu oyongeze ku maanyi go mu sayidi eri eya kisenge. Amannyo gaalwala, gaalibwa ebiwuka, ogenda kufuna eddagala, ovaamu ekiso ekibi mu kamwa, jangu tukujjanjabe. Tujja kusooka ku detoxinga mu mubiri gwo kubanga obukyafu obusinga gye buva, ate mwattu ne mu mumwa oba mu kamwa tugende mu maaso n'okuba nga tuyonjaamu. Bwe kityo bwe kigenda okubeera. Abakyala nga weetaaga omwana, munnange olina ebizibuzibu by'otamanyi, weetaaga mwana. Jangu tugenda beera nga tubalansinga hormones zo, tusembeze amagi go ate osobole okuba nga ofuna omwana. Temutya, eddagala lya Abo terina side effect yonna, n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako mu nkola eya delivery. Eddagala weeriri era lijja bba likutuukirako ddala. Nammwe abatawanyizibwa omugejjo, yita ku eyo ennamba ofune eddagala eryo. Otherwise, katweyongereyo tulabe programu yaffe olunaku olwaleero. Osiibye otya Emya? Bulungi ssebo. Siibye otya nno ssebo? Gigenda gitya? Bigenda bwe bityo mpola mpola. Naye ennaku zino omanyi nina muwala wange oli Anet. Anet. Omwana namulera munnange ne mmukuza bulungi. Mukama n'annyamba n'amuwa omwami. Omwami nga tali bubi nnyo naye nga balinawo ssente ezisobola obbayamba. Wamulera, wamukuza wekka talinaako kitaawe? Omwana namukuza nzekka munnange kubanga taata we twayawukana omwana oyo nga muto. Omwana n'ajja amundekera. Ki ekyabaawula? Munnange twafunamu obutakkaanya awo ne taata we ne twawukana kati mu kungobaganya yangobaganya bubi ne ŋŋenda n'omwana wange ne mmulera wadde nga ne bw'alwala nze mmujjanjaba ne ndabirira omwana ne mmusomesa n'asoma pulayimale n'agimalako naye nga sifunye wadde ekikumi kya taata we. Nze ne Oba gwe nzikunkana. ataayagalanga? Nayagalanga naye munnange taata oli bwe twayawukana ate nayongera n'afuukira ddala omuzibu. Kati nange ne mmwesonyiyira dda nga sobola dda okulinnyayo okumusaba ekikumi kye. Ne mbeera n'omwana. Kitaawe omwana ye gyali mulamu? Kitaawe yafa. Yamala n'afa? Yamala n'afa. Nga kitalo. Kitalo. Ndowooza wagenda n'oziika. Nagenda okuziika nga bw'onooziika ne nvaayo naye nga bwe bityo yafa. Kati obusungu bwaggwaawo? Obusungu nkyabuyina. Kubanga taata oyo mukungobaganya yangobaganya bubi. Ate teyakoma okwo, bwe yali nga tannafa, namugamba ng'okuweerera omwana yagaana ne ntoba n'omwana wange. Nze ngula akagoye, nze nkola buli kimu, si kasuuka, talina kye yannyamba na kimu, buli kimu nga nze. Omwana kusoma nze, agenze paka ku yunivasite byonna asomye nze. Wali single mother? Nali single mother ne ntoba n'omwana okukuza omwana naye nga ye tafaayo. Ng'ali ku bye teyeefiirayo ne mmenyeka n'omwana paka Mukama bwe yannyamba omwana n'akula. Amiina. Omwana n'akula kati bwe yakula n'afuna munne omwami. Tali bubi nnyo mu by'embeera ne bafumbirigana. Era emabegako awo tubadde tuli bulungi ng'omwami nange yanterawo ka bizinensi eno akannyamba nga nnyazaala. Yanteerawo ttanka ntunda amazzi. Era omuko oyo y'omu nga yangulirayo ne ppiki evaamu ssente ezinnyamba. Naye kati obuzibu we bwajjidde, ennaku ezo yagenda n'alwaza mukulu munnange maama wa muzaala. Maama wa mukoddomi wo? Ee, maama wa mukoddomi wange. Naye bajjanjabye maama agaanye okuwona. Bajjanjabye mukulu munnange ne bajjanjaba kino ne bajjanjaba kiri nga n'obulwadde tebabutegeera. Ppaka oluvannyuma abasawo bwe baabagambye nti yalwala kkansa wa nnabaana. Batodde ssente, bajjanjabye, ssente zonna zibaweddeko. Batunze buli kamu ke balina ewaabwe eka kaweddeyo. Kaakati batuuse n'eno ewange. Nange ebyewange babitunze. Ppiki gye baali bangulira nga nfunamu akasente baagitunda. Ettanka gye baali bangulira ntunde amazzi nayo baagitunda. Beetunzeeko buli kamu. Omukadde agaanye okuwona. Omwana baamuzaala yekka oyo mutabani we omukoddomi? Tebaamuzaala yekka, baamuzaala n'abaana abalala. Naye ono y'abadde asinga okukola ki? Okujjanjaba maama we. Naye akoze byonna byekisoboka. Yakutte buli kasente akake buli kantu. Mu nnyumba eyo yaabwe entebe baazitunda. Amasayidi boodi gonna baagatunda bajjanjaba mulwadde. Omulwadde agaanye okuwona. Naye kaakati eno ewange omuwala yali yajja n'anteresa endagaano ya poloti. Ey'ani? Ey'omwami gye yagula eyo endala. Ng'agimuwadde ye n'abaana be. Kaakati ng'asuubira nti bajja kuzimbamu ki ennyumba ezijjanjaba abazzukulu. Naye kati baatuuse ku ssa ery'omwami okutuuka nga naye atandise okumusaba poloti. Endagaano eyo bagiweeyo. Kaakati omwana yazze n'aŋŋamba nti maama omusajja ne bw'akola atya tomuwa ndagaano ya ki? Ya poloti. Ne mugamba Endagaano eyo ya waka we babeera oba ya poloti ndala? Endagaano ya poloti ndala. Waliwo poloti endala ey'ebbayi eteri eno gye basulamu. Endagaano ya poloti ndala. Naye kati nayo baadde baagala bakole ki? Bagitunde era bajjanjabe omulwadde. Na omwana n'aŋŋamba nti naye maama ne bwe baba bakola batya tobawa ki? Endagaano ya poloti. Naye ate erudda mutuufu. Kubanga olaba kati emyaka gino egya we gituuse baali bagenda okuzimbiramu baana bato. Future yaabwe ekyagenda mu maaso. Ate omukadde muntu mukulu. By'alabyeko abirabye. Bayinza era okumujjanjaba ne bamuteekako ssente era oluusi n'atawona. Essente ne zisigala nga zigenda era n'atawona. N'asigala ng'era akyali mulwadde. Kubanga emyaka egyaffe egy'abakulu ogimanyi. Ayinza okufa. Naye ekyo ng'okyogedde bubi nnyo bambi. Sikyogedde bubi olw'ensonga munnange n'obulwadde obwo bwa kkansa wa nnabaana. Okusinziira ebbanga gye babujjanjabidde olaba bamujjanjaba naye era omuntu takiwukako. Abaana beetunzeeko buli ke balina konna kati mu kiseera kino kye basigazzaawo ndagaano ya poloti. Buli kimu bakyemazeeko, bakyemazeeko tebakyalina kantu waka. Baalina n'abakozi awaka baabagoba nga tebalina ssente za kubasasula. Nange eno baali banteerako omukozi naye yagenze nga ssente ez'okumusasula tewali, ssente zonna zijjanjaba mukadde. Omukyala oyo y'azaalira ddala omwana oyo gw'ali mu kujjanjaba? Ee, y'amuzaala. Naye kitegeeza aba maama we? Ee, aba maama we. Kati lwaki aba tatunda poloti n'ajjanjaba maama we? Aba maama we naye era munnange eky'okutunda poloti osobola okugitunda omujjanjabe era n'atawona. Jjukira oli muntu mukulu ali mu myaka nga 60. Naye kati ate bw'ogitunda ate bano abaana abato abazzukulu bo baana bato olina okubalabirira. Poloti eyandivuddemu akasente ne kabayamba naye ate bwe zigendera ku mukadde, omukadde ayinza ozitwala ate era n'atawona. Maama ekyo sooka oliddeko kyogera kubanga toyinza kugamba mbu ate n'atawona. Obuyinza twabulekera Katonda. Obuyinza bwo twabulekera Katonda naye ne Katonda era waliwo ebituuka mu butuufu n'olaba ng'obulwadde naawe osobeddwa ekituufu bajjanjabye. Buli kamu bakeemazeeko kati kye basigazza ndagaano ya poloti. Mu nnyumba temukyali wadde akantu. Nange eno obuyambi nga omutabani bwe yampanga obuyambi sikyabufuna. Sikyasobola kubufuna kubanga ssente awaka tewali, bajjanjaba mukadde. Kati gwe mukulu munno omuwaddeyo oba afaafe? Mukulu munnange sandimuwaddeyo. Naye ate n'abaana bano abato saagala poloti yaabwe egende ku lwa mukadde, kubanga omukadde ye byalabyeko abirabye. Ali mu myaka mikulu. Nange wano wondaba, nange egyange wano gyendi nsobola okufa kubanga emyaka gikaze ki gikuze. Naye abaana bano abato bano. Naye wabanga omusajja ye yakola poloti eyo n'ebeerawo, kyogamba tosobola kukola n'agula endala? Mwana, ekyokukola ekyo si kyangu, kuba kati oyinza okuba omukisa gwo Katonda yalikuwa mugino emyaka n'ogula poloti. Osobola okulowooza nti mu maaso ojja kukola obizzeewo ne bigaana, ng'ate omaze okubiggyawo, ate oluusi ne gw'obiggyiddewo naye afudde. Oluusi ne bigaana. Kati oluusi guno omukisa gwe walina ng'ate ogukozesezza, ate gugenze, ate ne gwe wabiggyirawo era afudde. Naye poloti eyo ani yatoola ssente n'agigula? Poloti eyo baagigula babiri. Omwami yatoola, naye n'omukyala engeri era gy'abeerawo naye ng'asapootinga mu buli kimu. Poloti eyo baagigula babiri, yaabwe babiri, kuba n'omukyala naye yagattangako by'agasseeko. Kati singa maama gwe abadde omulwadde ng'oli kweryessa, tewandisabye batonde poloti eyo ojjanjabibwe? Nga ntuuse kweryessa, essa eryo nga ndituuseeko, waliwo w'otuuka n'ogamba nti wandyagadde bakujjanjabe, naye era bwe bajjanjabako ne bajjanjaba nga balaba obulwadde bugaanye, otuuka ekiseera n'ogamba aa, ebintu by'abaana babirekere abaana, ng'olaba kituufu bigaanye. Kubanga nange mukulu munnange oli saagala afe. Era omwana namugamba nti munna abaana balina okubeera ne jjajjaabwe, naye we batuuse bakoze buli kimu, naye ekituufu bigaanye. Olaba nga ssente zigendera bwereere. Kati maama, omwana oyo gwe wamuteekamu eyo embeera okugaana okuwaayo poloti oba endagaano, oba kyali mu ye? Omwana oyo okugaana okuwaayo endagaano, mu butuufu nange nalabanga endagaano ne bw'anaagiwaayo ne bagitunda, abazzukulu bano banaasigalawa? Abeeramu abaana bameka? Omwana yakazaala omu. Naye ng'agamba abazzukulu. Ekiŋŋambisa nti abazzukulu, nsuubira wadde yakazaala omwana omu, naye agenda kuzaala abalala. B'atannazaala. B'atannazaala. Akyali muwala muto, akyalinayo obudde, agenda kuzaala abalala. Bannange, kati kaakati omwami w'anaaba azze ggwe tomuwa endagaano ye, kubanga munnange aba ayinza obba akyagibanjiza eri, naye ate bw'anajja ggwe tomuwa endagaano ye. Sijja muwa ndagaano eyo olw'ensonga nti era namaze okukitegeera nti ayagala kugitunda kujjanjaba muki mulwadde, ate ng'omulwadde yambazeewo buli kintu kyonna kyonna mu maka. Nze muwala wange annyumiza nti kati ennaku gye balimu mpitirivu olw'omulwadde oyo. Takyasobola dda okusiba kaviiri. Yasibanga akaviiri akalungi, takyasobola, buli kasente ke bafuna kagenda ku mulwadde. Naye basobola okugulira piki n'ettanka. Kitegeeza omwana oyo yali akufaako. Lwaki tomuleka n'afa ne ku maama wa muzaala? Baabingulira kituufu. Ne maama we nandyagadde amufeeko, naye waliwo omuntu gw'ofaako. Kati omuntu omulwadde wa kansa wa nnabaana, nga ssente zonna zonna kansa, ssente zonna zonna nga kituufu ozimutaddeko, tetulina ssuubi liri awo. Omwana oyo obuyinza bwa Katonda maama nno nekyo kimanye. Bwo obuyinza bwa Katonda, naye sandimukkiriza kutunda poloti eyo. Baana bano bato kubaleka mu bbanga. Oli muntu mukulu, byalabyeko abirabye. Byalabyeko abirabye. Kati kwegamba jjajjawo wakaddiwa ottamutte? Jjajjawo tottamutte wadde ng'akaddiye, naye era waliwo ekiseera lw'otuuka n'omulekera mu mikono gya Katonda, wadde ng'omwagala, naye n'omulekera Katonda, naye nga tosobola kumutta, omulekera Katonda paka lwalituusa ekiseera kye. Naye kyendowooza nti poloti gye baagala okutunda si yo, si bwekiri? Poloti si yange, naye y'abazzukulu, ate abazzukulu nange bazzukulu bange. Kyogamba abazzukulu abo bayinza okujja wano n'obagoba? Abazzukulu siyinza kubagoba naye era bandyagadde bafuneko omugabo okuva eri ewa taata waabwe. Kubanga oli ye taata waabwe. Anti mbadde mmanyi nti bagenda tunda poloti, amaka gagenda kusigalawo ge babeeramu. Kaakati okutunda poloti yewadde nga amaka gasigaddewo. Poloti eno engeri gye baali bagikoledde enteekateeka nga yakukolamu mizigo, ssente ezo ziveemu ziyambe abaana. Kati ate wadde amaka nga weegali, amaka tebalina kye bajja. Poloti eno y'erina okuvaamu ssente eziyamba abaana, nabo bajja kula batuuke okusoma. Bwe baba baagizimbamu basobola okufunamu ssente ne zibasasulira fiizi ne zibayamba, ate gali amaka basulamu masule tegalina kye bagaggyamu. Maama, naye ekintu ky'obulamu nze ndabanga gwakizannyiddemu. Ekintu ky'obulamu sikizannyiddeemu. Lwaki mukulu muno tomuleka ne bamujjanjaba? Mukulu munnange njagala bamujjanjabe era bamujjanjabye, naye obulwadde bugaanye bugaanyi. Lwaki ogamba nti bugaanye ng'akyali mulamu? Okusinziira ebbanga lye bamujjanjabidde, ebbanga liweze nga bamujjanjaba, ate olaba yeeyongera kuba bubi. Talina ssuubi lyazza nti oba anaaba bulungi, olaba yeeyongera kuba bubi. Batunze buli kimu bagezeeko, naye olaba yeeyongera kunafuwa. Gwe wamuwaayo baafaafe? Saamuwaayo, era njagala abeere nga mulamu, naye munnange era mbeera n'eno nga mmusabira, naye ndaba obulwadde bukyagaanye, yeeyongera kunafuwa. Kati mu mbeera bw'etyo, mutabani wo ye takolawo bulabe ku muwala wo olw'okuba amubanja endagaano? Agimubanja era okukamala. Agimubanja n'agyesibako, agamba endagaano gimpe, nze nina okujjanjaba maama wange, endagaano gimpe. Era omuwala yajja n'emabega awo n'abinnyumizaawo. N'aŋŋamba maama omusajja andi bubi, andi bubi olw'endagaano, ansaba endagaano. Era obulabe abumukolako kubanga babeera bayomba nga bayombera endagaano. Amugamba endagaano gimpe, endagaano gimpe. Naye muwala wange yagamba aa nze sisobola kumuwa ndagaano, waakiri okunoba naye nga sigimuwadde. Kati eyo embeera gye balimu, era bali eyo bali mu lutalo. Gimpe endagaano, sijja gikuwa. Maama wange ali bubi, y'embeera gye balimu eyo. Naye kati babeera bali mu mbeera bw'etyo, kitegeeza basobola n'okwekolako obulabe. Kati muwala wo okubeera omulamu obulungi n'omusajja okumutuusaako obulabe, kiriwa ekisinga? Saagala amutuuseeko bulabe. Ate nange muwala wange njagala abeere omulamu. Naye enkaayana zisusse ez'omulwadde, omulwadde aleese obuzibu. Omulwadde aleese obuzibu, endagaano baagala etundibwe, naye ekirange sikkiriziganya nakyo. Sikkiriziganya nakyo. Olumirirwa bazzukulu? Ne mukulu munnange mulumirirwa. Naye n'abazzukulu bano bato. Nabo mbalumirirwa babeerewo. Abaana tebalina kyakulya? Abaana balina ekyokulya. Naye era kati embeera egenda ekendeera si ye ya luli. Omulwadde ono abasiseemu nnyo ssente, bye baalinga balya byonna tebakyasobola kubifuna olw'omulwadde oyo. Maama, sayidi yo njiwulira naye nkalubu mukko. Si bwe kiri? Ate otya? Anti kati nze ndaba ebintu ebisinga obulamu bwe tulina osooka okutaasa nga tetunnatunuulira kirala. Kati gwe bw'otunuulira ekintu ky'abaana abamu nga tebannaba na kuzaalibwa, ate n'otalumirirwa mulamu aliwo, nga tokiraba mu engeri? Tekiriimu ngeri, nkubuulire, abaana mbalumirirwa n'omulamu mulumirirwa, naye era waliwo ekiseera w'otuuka n'obeera ng'ate tosobola kuva ku kulumirirwa ono mwana muto wa myaka mito, oddeko muntu omukulu emyaka egigenze ng'ate olaba mulwadde tawona, ate oli muntu mukulu agenze. Abaana bano bakyali bato, beetaagawo ekinaabayamba. Ensonga ezo zaalibadde zimalibwa abaana n'abaana. Kati ate gwe maama oba olumiriddwa, kikuluma olw'okuba baatunda piki yo oba? Waayi, nakyo kinnuma kubanga piki yannyambanga nenfunamu otunnyo, nenfunamu kasukaali, naye nayo yagenda kukujjanjaba era muntu y'omu. Ate era n'ebirala nabo baagala era bigende ku bijjanjabe ku muntu omu oyo, ate ng'omuntu olaba gwe bajjanjaba taddangu, bayongera kulebera. Naye mu njogera yolaga nti omutabani abadde naawe akufaako ng'akulabirira. Era omutabani abadde anfaako nga ndabirira. Naye omulwadde ono kati yamukyankalanyiza kubanga abadde ajjawo nawano nandeetera ku naye kati omulwadde ono ekituufu ya amusobedde, amumazeeko buli kimu. Amumazeeko ekyagana. Amumazeeko kati n'okujja eno takyajja bulungi kubanga talaba na byandeetera. Ne ssente zanyamba taziraba kubanga n'awaka era omwana ambuulira nti kati awaka n'ebintu bibulawo olw'ensonga yaki ya muntu omu omulwadde buli kimu akibamazeeko. Kitegeeza gwe weekubira side yo, oyagala bintu. Ate kwagala bintu ntya? Kati woba tolumiriddwa mu bulamu bwa muntu, okimanyi nti abantu batunda ebyabwe okusobola okutaasa obulamu bw'abantu abamu? Mbirumirirwa era omuntu mulumirirwa, naye waliwo kyotuuka n'olaba nga ekintu ne bw'onaakiteekamu. Kubanga nze ndaba mukulu munnange oyo okuva batandikira okumujjanjaba ayongeramu bwongezi kulebera, kyokka nga ssente zonna zigenze, buli kimu bakyemazeeko. Kwaliko ezizo maama? Mbuuzaawo katono, si mububi. Ezange tezaaliko, naye era bali kati bali bonna engeri gye baafuuka baana bonna baana bange, mba njagala mbaluŋŋamize wamu. Naye kati kye mbadde njagala okukola, gwe nga bw'olabika nga olina amagezi bulungi ebintu obitegeera, mbadde njagala abaana abo tubayite tubaluŋŋamye ku nsonga eyo. Ate taata senga abaddewo nga teyafa, yeyandibadde ayogera n'omwana oyo omulenzi, naye mbadde njagala tubayite nga gwe oli gw'omuluŋŋamye ku ky'omulwadde oyo, baleme kutunda poloti yaabwe nti basobole okugisigaza. Nange onzaala, kale lwaki oyagala nkole nga taata? Njagala okole nga taata lwa nsonga omwana oli ow'obulenzi nze sisobola kuwanyiganya naye bingi bingi kubanga nze ndi maama. Naye gwe mbadde njagala gwe oba oyogera naye, kubanga gwe bw'ona oyogera naye ajja kukuwuliriza, ate gwe nkumanya obisobola, ojja sobola omuluŋŋamya omuwe ku magezi aleme kutunda poloti lwa mulwadde, buli kimu akimazeewo olw'omulwadde oyo. Kati ŋŋende wuwe oba? Mbadde njagala tubayite bajje wano tubaluŋŋamize wano nga naawe wooli. Ate kati osobola otunula mu maaso ga mutabani wo, mukoddomewo mu maaso n'omusinkana? Sirina kyakukola kubanga nja kumutunulako kubanga oli taata taliiwo, ate kati nze ndiwo. Kyogamba otunulira mu maaso ga mukoddomewo? Sirina kyakukola, taata oli kaataliiwo, nja kuguma njogere naye mpola mpola, naye kati gwe ojja kunnyamba kubanga ekyo mu buwangwa kikkirizibwa? Mu buwangwa tekikkirizibwa, y'ensonga lwaki wendi, naye ate empise ggwe onnyambeko omuluŋŋamye aleme kuba munne ng'atunda ebintu bye olw'omulwadde oli. Ggwe nkimanyi ojja kusobola okumuluŋŋamya aleme kutunda poloti ye. Kati nze oyagala nnuŋŋamye omuntu aleke nnyina afe? Ekyokufa kireke. Olwokuba nti mugamba totunda poloti? Saagala afe, naye okusinziira ku bintu byonna bye batunze awaka nga babimazeewo, poloti eno sandyagadde bagitunde. Anti kati naawe olina ekigezo kyontaddemu ekizibuzibu. Nze ndeke maama wooli afe olwokuba ndi mumuluŋŋamya aleme kutunda poloti? Olaba kikwatagana? Singa abadde wange nze naalibadde muleka. Maama tajja kufa, naye ate kanjogere, maama tajja kufa, naye ate ne bw'aba afudde, maama byalabyeko abirabye, naye abaana bano abato be tusinga okufaako. Maama ali mu myaka 60. Ogambye ki? Maama ali mu myaka 60, tusabe busabi Mukama amukuuma abeerewo, naye abaana bano abato. Ne bw'aba afudde tekikola mawulire? Maama ne bw'aba afudde kituluma ng'abantu, naye ate abaana bano abato ate kikuluma kira bwe kiba nga kikuluma. Kati nno no mukole ekisoboka ajjanjabe maama we. Aye lwaki mulinda baafe kibalume? Okugjako akole ekirala, naye poloti y'abaana nedda, eyesigale weerabirire abaana. Olaba nze nange kati nkuze gweno, ne bwemba nze nga nze ngenda okufa nga banzijanjaba, bwe bajjanjaba nga bajjanjabe mukulu munnange nga ndaba takyukako, sisobola ate kubagamba nti mutunde ekibanja kyonna nti mujjanjabe nze. Nze byemba ndabyeko mba mbirabye, naye mba nnumirirwa abazzukulu bano, ensonga lwaki saagala batunde poloti eno. Anti ekyo kyogera kubanga tekiri ku ggwe, kyova olaba weewuunya. Ne bwe kiba kiri ku nze, tusabe Mukama omulwadde ajja musuusa, naye poloti eyo teyanditundiddwa. Towulirangako muntu ajjamu nsigo ye emu n'agiwa omuntu omulala kuba ayagala abeerewo? N'agijjamu n'agiwa omulala? Ebyo byonna mbiwulira ng'ayagala abeerewo. Naye bannange ekigambo kya poloti tekizzikawo mangu, abaana ssente zonna bazeemazeeko. Poloti eyo nga bwe baagikola bajja kuddamu bakole endala. Omukisa gujja lumu mwana kankubuulire, Mbadde bayinza mmanyi okukola ssente mbadde endala. mmanyi omuntu akola eby'obugagga okubeerawo bisobole omujuna mu kizibu ky'aba asanze, si bwe kiba? Bwe kiba akola eby'obugagga omujuna, naye ate bw'olabanga ebintu birina engeri gye bisaanawo, n'osigala nga tewaliwo na kiyamba bano baana, era ebimu obireka. Naye kati kino ekya poloti bajjanjabye nnyo, kye bajjanjabyeko bajjanjabye. Sandyagadde batunde poloti, era y'ensonga lwaki njagala obawabule mu nsonga eyo. Ate mba ngenda bawabula ntya ng'omuwala wuuyo naye akkiriza oba nazaala waafaafe? Kati mba mpabula ani? Ogenda kuwabula ono omulenzi. Kati nze oyagala Poloti. nzire ku side etategeerekeka bwetyo? Aa, bakwasaganye, bakkaanye. Bakkaanye. Eh, no, kuba n'omuwala naye tugenda muyita, naye saagala batunde poloti eyo. Gweoyagala nkole gwe kyoyagala mu bufunze. Bakkaanyise baleme kutunda poloti. Naye ate mu butuufu bwakyo maama, tukkirize tugaanye, poloti yalibadde etundibwa oli. Kati singa maama oyo teyakuza bulungi mwana oyo kumuteekateeka, kyogamba nti ebyo piki n'ebirala byogamba omwana oyo yalibadde abifuna? Maama yamukuza, tetuganye, ye yamukuza n'amuteekateeka, ne maama bamujjanjabidde ebbanga ddene. Kye bamujjanjabyeko bajjanjabye, era bakyamujjanjaba, naye poloti eno sisemba. Poloti eno etundibwe sigisemba. Poloti egenda kuyamba abazzukulu bano, sisemba etundibwe. Nono naawe toli mwangu. Ndi mwangu, naye munnange, okusinziira ku bye beetunze byonna byonna awaka nga biweddewo, kati kyebasigazaawo poloti yokka. Awaka tewakyali wadde akantu, ebintu byonna babitunze biweddewo. Kati akapooti ako ke kaliwo kokka. Kale katusooke tuwulirize ogwakalenzi, ogwakawala tuguwulidde. Ogambye bajja wano eno kubalungamya? Ee, bagenda kujja. Tewali buzibu. Ah, nyongera okubajjukiza mwenna abantu abatawanyizibwa obulwadde obwa ulcers. Gwe kasita obeera nga ofuna ekikeeto n'obeerawo ng'owulira omuliro mungi nnyo mu mugongo oba emabega wano eno mu mugongo, n'obeerawo ng'owulira omuliro mungi wano eno wansinsi w'ekifuba, naawe ng'oli awo owulira mu butuufu ebyenda biringa bye bali mu kusalaasala, biringa bye bayiyeemu amanda oba omuliro, naawe nga wooli nga ulcers zakuleetera constipation, tokyafuluma bulungi nnyo, nammwe nga w'ogenda okufuluma obubi bwo bujjirako omusaayi, nkubuulira oba oyolekedde okufuna obulwadde obwa kansa singa oba toyanguwa. Ulcers olunaku lw'ozitegeera, nkujjukiza nti ziba zaakuluma dda emyaka egy'emabega nga gijja oba zijja zikulya. Bwe zikuluma leero ne ziweweera ne ziyisayo emyezi 2 3, ne zidda ne zikuluma ne ziweweera, nkubuulira bino ebigambo, ulcers si bwe bulwadde bw'ogenda okukeera ku makya ojjanjabe ku kitanda. Zisobola n'okukutta mu kiro kimu singa zijja ne zikukolako ataaka embi ng'oli waka, oliwo wekka n'oba oliwo n'abantu, nga zakkutulakutula dda ebyenda byo. Mwana wattu, osobola okufa. Basobola okugenda okutuusa mu ddwaliro nga ne bakuteekako pain killers na buli kimu nga tokyasobola kudda ngulu. Osobola okunywa garlic, entangawuzi n'ebirala nga bwe batera bagamba nti biwonya ssenyiga. Mwattu ebyo ne bitula ulcers ezo z'obali tomanyi nti nno toyina, oba z'obadde omanyi nti oyina naye n'ogamba owaayi zaakendeera, ebyenda ne bitabanguka ne zikunyoola, ogenda okukakkana olw'obulumi buli eri oziriko ddangulu n'omaliriza ng'ovudde mu bulamu bw'ensi n'ofa. Olunaku lw'otegeera nti ozirina lwe lunaku lw'olina okutandika okujjanjaba obulwadde obwo bugende, kuba gy'onaakoma obwesibako bugenda kkula bwongere okukosa omubiri gwo. Ulcers gaasi oli afubutuka mu lubuto ajja kukuba mu mawuggwe go ebituli. Okiraba bulungi nnyo, ajja kukuba mawuggwe go ebituli. Waliwo emisaayi oba emisuwa egitwala omusaayi ku mutwe. Gwe manya bino eno nti oyo gaasi era sitiiru asobola ogikola ki n'obeerawo ng'amaaso gakusiiwa n'ogamba yii nabadde mu nfufu nga gakusiiwa n'obeerawo nga n'omutima oba omutwe gukuluma olutata. Kati yanguyira ebintu ebyo gye binaakoma okukula ojja kuba na bulwadde bwa ulcers nga newogenda wa mwattu obulamu bwo bwakendeera. Kozesa eddagala lya Abo weeriri n'oba oli bweru w'eggwanga lisobola okukutuukako n'ojjanjabibwa obulwadde obwo ne butereera ne bugenda n'omanya nti ekyo okimaze okimaze. Waliwo bangi abankubira essimu ne muŋŋamba nti nandyagadde okusala olubuto n'omubuuza olina ulcers n'agamba nti ye. Mbajjukiza nti oli gas ulcers gwe ziproducinga era azimbya omuntu olubuto n'obeerawo ng'olinga alina akaana n'obeerawo ne weekwasa mbu nazaala abaana olubuto ne luzimba kumbe ulcers ze ziggira oyo gaasi n'akupika olubuto ne lubeera weeruti n'olyako katono nnyo weekati n'owulira ng'okkuse. Nammwe abakuze mu myaka mwanguyire lino eddagala musobole okwejjanjaba. Ekyo nze kye mbabuulidde. Atawaanyizibwa omubiri ng'oli munene nnyo gwe ntunuulira sijja kukogga kwenkana oyo omutono asembayo. Nasala omubiri okutuukira ddala we nfaananira ddala obulungi. Era mwe mwoma mundaba we nnali ne kati wendi, kye mmanyi mulabawo enkyukakyuka ey'amaanyi. Kati naawe bw'oba oyagala kusalako lubuto lwokka, ng'oyagala kusalako mikono gyokka, Hey, osobola okuyita ku eyo ennamba eri awo wansi 070 96 68 52 n'ofuna eddagala erigenda okujjanjaba omugejjo ne weewala endwadde nga zino pressure, sukaali n'ebirala. Okifuna? Kati nammwe abasajja mulina okumanya kino eno, waliwo abasajja nga mu butuufu temusituka. Then namwe abasajja abaagala okuwangalira mu kisaawe kati ezo ensonga bbiri era osobola okuconnectinga nange ne tuzikwatako kubanga ebyo ebintu bye bibeezaawo amaka ate ebyo ebintu y'ensonga lwaki abamu muva kuno eno ne mugenda ebweru w'eggwanga okukola. Nammwe ababeera eyo mu mawanga n'ofunayo omukyala manya nti bye mulya ne bye munywa bisobola okwonoona yingini zammwe nga mwetaaga ozikola service. Kati kola yingini yo service, eddagala lijja kukutuukako eyo ebweru w'eggwanga ogikole service omanye nti kati oli katebule nga newofuna omwana wa bendi oba muzungu oba mukyotala oba muwalabu kasita aba nga takukubye oba nga takusibya ng'osobola omuwa ekyo kyenyini kyennyini ky'asuubira. Naawe ng'oteekateeka okudda e Uganda omukyala we wamuleka nga tisiko olinamu ku maanyi naye otuuse eri mu butuufu a kyamakulu okukola service ne weetereeza n'ogenda okukoma wanene e Uganda mwana wattu ng'omukyala kyalindiridde kyekyo kyekyo. Eddagala lino teririna side effect ate era teririna kibi kyeligenda kukola ate olikozesa gumu kasita olimala olikozesa togenda kubeerawo nti buli kiseera olikozesa nedda system oba ogitereezezza bulungi kansobere nti ekyo mukitegedde gwe kasita obeerawo mutawanyizibwa amannyo galimu ebiwuka bagenda gajjamu byonna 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 eddagala weeriri akalango nkakubye kuba nteekeddwa okukakuba abantu balwadde mukitegedde.